beewumira mu bwavu ebbanga lyonna paka bali bajjako engalo. Kati ye system yazimbibwa wano nkugambye nti obwavu bwano buli cycle number. Tunde ettaka weerera omwana omulimu gumubule akomewo avuge boda oba avugende Buwarabu. Okitegeera. Kati olwose noleta ekyebuwarabu ndowooza guno kino tubalizawo tweyongereyo tugende ku tteke libata sovereignty bill. Yes. Sovereignty bill ndaye abantu bangi nga bakyogerako ne bakibuusa amaaso simanyi oba wakyetegereza bulungi. Era olese ensonga y'ebuwarabu n'ombagula badde nja kukyerabira. Bw'otunulira biri mu tteeka biri oyinza okukwata ku ttama bwoti. Wano kungulu bakulaga nti nno basabise kintu kinene nti bagala ku preventinga sente zijja mu bibiina wano ebirwanizi by'eddembe. Sente byana byafuzi babe. Naye nga bw'ogezaako etteeka lino n'olyanjuluza n'olibejjula obulungi bwoti. Bali balikyusa n'erinnya bayita Kyagulanyi Bbiiru. Nange tale kinneewunyisiza. Yes sebo. Olaba mu Nigeria. Bw'ogenda mu nsi y'ebweru n'obba sooka okole ekintu ekyo kakasa tonya Nigeria. Kasonya Nigeria kyakiwedde. Kasooka ng'obbye sente oleta mu Nigeria. Oba okoze eki? Kiwedde. Ate wano omuntu ataawala n'abantu baleta sente wano. Basi mutegeera. Ekyo nga nyinza kikwala Kyagulanyi Bbiiru. Njagala kuwa ekyokulabirako nti bagamba nti ebina ebirwanizi by'eddembe byonna ebisinga. Sente okujja zigera sooka kuyitanga wa minisitule oba mu minisitule ya internal affairs. Ate minisitule ya internal affairs kati agikulira onna kumanya nti alina beera CDF. Tebaakomyawo ebimu ku bwayiro bulimu nti sente zonna eziva ebweru sokoleke nga sinabatuukawo muteeka mulimu kibayita foreigner. Oba okitegeera. Foreigner muteeka muli tebaana bamunnyonnyola bulungi bagamba foreigner ye muntu ali ebweru wa Uganda ne waabeera munna Uganda. Abamugwira bana ate? Ye foreigner. Foreigner ye muntu ali ebweru w'eggwanga ne waabeera muki? Munna Uganda. Kati kitegeeza Muganda wali ekata wabagenda kusindikiranga sente zo ne badde basindika. Kangeze sente zabagenda osindikira bamama baffe ze basindikira mu kyalo baganda baffe abali ebweru. Muteeka ino kitegeeza agenda sooka nga agenda wa minister afune olukusa nga tana receiving sente ezo. Omwana sente za kujja nyama mama we. Era n'ensonga agiwe lwaki sente ezo ziri 3-2. Alenya jene Kampala. Bye bimu muteeka ebituufu. Naye abakabeena nembo bakibakweka abasinga tebamanya kumanya biki ebiri munda. Kitegeeza nti bakuba bagamba nti omuntu yenna anayambanga amawanga gali ageebweru agera beera simanyi aid w'aba foreigner abayambako. Kati kitegeeza munayu kati maama wo waneeno bw'anakwata sente ezo n'atagenda wa minister agenda kuba ayambako baliwa. Kuba olwedde oli Munnayuganda ali ebweru waggwanga bamufudde foreigner. Kitegeeza jajja wange ali mu kyalo afuna akasente ka muzukulu we agenda kubeera afuuse aid waki. Ebimu ku bibonerezo ebiri mu ekyo bakusibira emyaka 2 oba n'osasula obuwumbi bumeka. Kati teeberezaamu ku bo we bajjira mu buyinza buno kubaani yali alina obuwumbi obubiri. Kawumbi kamu. Ninjagala kuzaako mu 1989 paka 9. Nyerere bwafuna okusomozebwa okw'amaanyi nga Oscar Kambona. Nyerere yalina omusajja omu ku basinga omuvuga omuteekako amaanyi bamuyitanga Oscar Kambona. Etteeka lye limu baalikola nga bw'oliraba wano olwaleero. Oba Nyerere Tanzania. Etteeka lino oliraba libalese wano olwaleero. Russia gye liri. Nga bwe liri. Kazakhstan gye liri. Nga bwe liri. Algeria gye liri. Kati balikozesa njagala kwebaza ne baganda baffe bonna abasinga bali ebweru. Gavumenti esinga kasazirwa mu buyinza yeeraliikirira nnyo abaggwanga ababa bali mu diaspora. Ine guteeka balikoledde bali bweru wa Uganda bali mu diaspora. Banabeka kasabuli kaseera. Abo. Kubanga mulimu n'akawaayiro nti oba walabikirako ku UN headquarters. Bw'okoma wano bakuvunaana. Terikyalaba nti oba okyali mu area of jurisdiction nti oba omusango gwaguddiza mu Uganda ne bw'oguddiza eri bw'okoma wano bakola ki? Kati etteeka balikodde bali mu diaspora. Kyogedde kituufu Kyagulanyi Bbiiru. Kyagulanyi Bbiiru bayinza giyita Nuupu Bbiiru. Kubanga wano agezaako kutema sente Kyagulanyi z'abadde afuna ezijja mu kuyamba. Yasooka n'azitemera eri mu iPod. N'azimuggyako. Kati agezaako kumutema. Wano naye yeebuuza nti how is Kyagulanyi able? Okola organization yonna kuba nagamba akalulu sente. Ne oba olina nakyo support nga Kyagulanyi gy'alina. Bw'asalawo n'agamba nti agenda ntunga mu kkubayo laale. Era bawetaaga sente facilitation. Kati bonna baddawo ne beebuuza nti Kyagulanyi takyayimba. Kyagulanyi biki tekyakola.
Sente zimujje. Kyagulanyi buli kimu twakimujjako. Sente zino ziyakozesa mu kaluka na akawedde zavangawa. Hokitegera. Kati government egezaako okusala olukwesi lwonna lwonna okulaba nti ennyingiza y'abano naddala bali ku ludda oluvuganya agenda kugikonzibya. Agirwafika okutuuka ku muntu asemayo kati. Etteeka lino balikola okunafuya Kyagulanyi gyali eri ebweru. Mulimu n'akawaayirira akaloba waka section 12 kagamba nti oyo yenna nayogeranga obubi ku ggwanga agenda kusibwa. Akitegeeza naffe okujja wano maaso alikoze bubi ggwanga alikoze bubi. Ono olukusa lusooka lufuna wa minisita. Oba okitegeera osooka walaga ono olukusa sooka lufuna wa minisita. Naye nkulaze ensi zonna wajja bakoze amateeka ago gabadde gafaanana gatya. Amansi zonna zonna zaali z'abannakyemalira.